Njega lo kudamu kumaniza YouTube page yange ama nyanze Sandra Lian. Tuwa gatu ogele kusemie kozo Eddie Kenzo. Eddie Kenzo mujukire yabuka okuva mu Uganda rali ruwa kusatu. Rali ruwa kusatu, yes. Yali rali ruwa kusatu ngeinkera kwanjula kwa X-Way Rema na Makula. Edanga yetu ogele la ya kavamu Dubai ya ingide mu Uganda ya ingide u. Wapula yabade alie yungatana wa kuda. Manyi basile kuinzi wanubali wakati buli omu yetega kubanga manyi onomua mimu suza ali single officially omukazi ya mugobye omukazi tacha alina ye. So, getuwa jeno ono. Slay Queen, yaba damu kabirira after the sugar mgaba nange togenda. Umanyaba wala mbeko le kukweko zao kuba celebu kwa gamba. Baba mtuka kuba wala banga katonda wala bango mtu kwa gamba. I can't bear it no more without you. Bane ye naina na atirika. Edanga wumula mwana mwalo yaba daka wabu binyonga. Edilisa msuza laga musirisa. Bambi tofayo. Oba na yaba daya gala kulumi ya Rema na Makula wumula gentino. Wadea genze mbabola wacha mkabirira chesate gedebulunji. Nenga wa musirisa. Wabula in the background, tugenda okubanti tuulira ya amalobo za gagama. Timuwele kere, genda na ye Uganda, jangu tugende Uganda. Kenzo wana ange chota kula wana ba Kampala wa Sile Queen. Lero lunu. Togenga sura yu. Mwana taka wanye wana ina. Enough is enough. Enough is enough. If you want to run. Come to Uganda. Come to Uganda. Buli muwala kati yetega. Abe waddeyo okulama nti bannange Eddie Kenzo will do anything for you if you love me. Nze nja kukoma bulungi ebyapa byo bla bla kubanga yava ejjukira n'agamba Rema na Makula. Nkuteresezza ebintu yange byonna paka bwe ndiddamu okwesiga omukazi yenna. Abawala basire Queen kwamba amatuba kunkumula. Kasita baabiwulira ne baga rush tetwetega kina ye. Kati gye buvudde eno Dubai gye yagenze okukola show. Bana abawala bali eri bakaaba. Bamugamba bambi semye totulekaawo. Akaba okufano naye asirisa sebo. Na ya siri saa. Awaga mne msirike wo. Anu background ba waga. Waga rush to genda na ye Uganda. Muwele kere genda na ye. Bana ye chigenda maso. Mwamuga munange toka haba nyoka haba we kato tukabiza Eddie Kenzo. Kugambe chiri wano simaina kumanya. So, e chigenda maso. Wono ye gumia we gumia simanyi. Na ye on the other side. Buli omumu sanyufu. Eddie Kenzo achakuba shoze. Oli na ye anyura mkono na Dr. Hamza. So katika tusabila bantu wano wabirenga. Mbona mbona wa muvingira dala on. Eddie Kenzo afuna omukazi anamwagala nga ndoza Rema bwabadde amwagala. So ne Rema tusabira omukwano gwo gubere nga guwangala wamu ne Dr. Hamza era besanyuse. Thank you so much for watching. My name is Sandra Lian. Make sure you subscribe, like and comment.